Omwogezi w'ekitongole ky'ebyenguudo ekya NRA Alan Ssempebwa agumizza abakozesa oluguudo lw'e Busega okudda e Masaka olwa bbomoseeko ekitundu ku lunaku lw'okubiri nekiviirako ebyentambula okusannyalala. Ategeeza nti mu kaseera kano baaleesedde ebyuma eby'amaanyi okuddaabiriza ekitundu ekya bbomoseera nga lunaatuukira ku Sande bajja kuba balumaliriza bulungi. Ssempebwa ategeeza nti ekizibu eky'amaanyi kyaleetedde oluguudo luno okubomoka kwe kuba nti emyala egiruliraanye gibadde gyazibikira nga givudde ku bantu abasuulamu kasiro n'obucupa ne kinemesa amazzi okutambula. Ono era ayogedde ku kyuma eky'omulembe ekitambulira ku mazzi kyategeeza nti kigenda kuyambako okuzibukula emyala gino n'asaba abantu abasuula kasiro n'obucupa myala n'entobazi okukikomya kuba kyonoona enguudo n'obutonde. Tekibbikira tekitambulira ku mazzi obuzi bwe tusuze era okulaba n'okufuna okulaba okulaba nti miga gino mulimu ate obucupa abantu bamanye embeera zatusaasaanya wetusanze kati tugezaho okulwanagana n'amazzi galine n'obucupa obugeze ki obadde bugenda nga buzibikira emifulejje gino. George Ssonko omu ku bayinginiya abakuliddemu okuddaabiriza oluguudo luno agambye nti enkuba efudde mba yeereetedde amazzi okulinnya waggulu nekiviirako oluguudo okufuna enjatika ekyaluviiriddeko okubomoka. Okuba nti amazzi gajja ne toosi y'amaanyi egatandika okuba ki egatandika okulya ettaka ne gayingira munda era ne gasimawo ki ekituli. Abantu basamalidde okulaba ekyuma ekitambulira ku mazzi ekitagwayo nga bategeeza nga webadde tebakirabangako nga basimye ekitongole kya UNRA olw'okusikira mu bunnambiro okuddaabiriza oluguudo luno. Nze mbadde sirabanga moloka egogola myala naye nze wendabye moloka egogola emyala kyemmanyi kati amazzi gajja kutambula. Ka tulina ekkubo limu eriyita wano eriguke ne ligenda ekyengera ne lidda ennateeti so bano singa wano ewali kundi n'oluguudo olunene singa baakolawo oluguudo olulala. Tusooka kwebaza gavumenti okutukolera lino ekkubo kubanga lyengejje lyabadde lyabutose maze emyaka 27 mu nsi muno enekulene ekimotoka kyosikirabangako nkirabyereero. Mathias Walukagga mmeeya wa Town Council ekyengera ne kansala akiikirira ekitundu kino Adam Mawejje batuuseeko ku luguudo luno era ne basima ekitongole kya UNRA olw'amaanyi agalagiddwa mu kuddaabiriza oluguudo luno era ne bakisaba okwongera amaanyi mu kugogola emyala. Baazambaliddewo ne bajja babeere nga bataasa embeera naye bakubira omulanga balemenga kulinda mbeera kusajju. Ndi musanyufu nnyo okulaba nga aba UNRA basitukiddemu ku nsonga eno eryekkuba eribadde ligenda okukomoka naye era tubasaba bakole ku drainage. Walukagga era asabye aba UNRA nga bakola oluguudo lw'e Nakawuka balowooze ne ku lw'e Masaka olukadde kiyambeko okukendeeza ku kalipagano k'ebidduka. Kubanga abantu bangi nnyo abasabye abalinatete ku bitaala ne batta ekyama ajja kubaawedde naye nga tulwetaaga okwera.